Uganda Byogere. Mu Buganda wano buli omu gw'olaba ali mu keetalo newankubadde nga kuguna omulundi bayinza obutatuukayo ne bamwerabirako maaso ku maaso naye essanyu libabugaanye olwasaabasajjaketalo nnyo lwaki ati olw'ensonga zange ng'omuntu saabasajja agenda kumatikkira kakati si lutalo bene bw'atalabika tekijja tukolera makulu kugenda kulaba enkoni mu buddu tutunulira ku bene ng'embeera gye yalimu ate era y'emu kati awo mwandi tugambye bannange Kuluno wabula bene yadde tugenda kujaguza amaguni naye asazeewo ng'empologoma tasobodde tajja kulabika olw'embeera mweri wabula essente zantegese omukolo tuziwaddemu abaami ba Ssaabasajja ab'amasaza naye tubaguliddemu akawunga naki kuba tuli mu mbeera yaki ya COVID era eri abagenda obeera bagenda babagagga abalina ssente tebagenda genda yono kwa mukujjo waki owa bulijjo just as simple as that. Ne bw'oba oli munyolo era oyogera totya kubanga oyogera mu ggwanga lyo ekyo kyo kikulu era oba olina okukyeyagaliramu onfuna bulungi so tewali agenda kunenya muntu yenna nti lwaki bene teyalabise naye okulabikira mu mbeera etali nnungi ekinyiziza kwe kubanga tebataddeewo mbeera kitegeeza tewaliwo kutukakasa nti oba embeera yakyuka okuva ku ligwa lyozzemu okuwulira ku mbeera ya bene tuddangamu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Abatulaba sako na abatugoberera. Jukira nti tutambula ne Aj Karimu Mukisa. Omulombi weddua. Eriwe nawe na aine ekintu kyota wanyizibwa ekizibu kyonna kyonna. Oli mu ggwanga lya Uganda, oli ku mawanga, oba oli mitala wa mayanja. Yonna yonna gy'osinzira okubatenga otulaba. Tuwe kubako era tuwe kubagiza. Sako nukupa atengo limo chizibu nga tumai wako chigamba. Enambe ili wansi wa screen yao. Osiro kupa atengo jikubako. Oba no WhatsApp inga. No where is a message. Eri Aj Mukisa Akarim. Akulindi idu kupa atenga akudamu. Mulumbi wa dua. Eri osiro kupa atenga nao mutu kilira. Ebiroto bikuta wanya. Nembe ila yona yona. Osiro kupa atengo mutu kilira Aj Karim Mukisa. Akulindi idu. Kali. Oli ku mukutu wa Uganda Byogere yonajyo sinzira okubate nga otulaba webali nyo webali giddala kubirizo subscribinga okusharinga okomentinga sako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba ntu inaye mu buli mbeera akantu kano nga nako kampisa zisiza muli muno kale nze kakalaamu the answer abatulaba mu mawanga ag'enjawulo mwebali nyo webali giddala waliwo ekintu ky'omusinga okukomplaininga ku nkiraba naye tugezaako okukwata tukitereeza ye sawundi. Sawuli tugenda mutereereza ddala nno mu bbanga eritali lya wala nnyo olw'ensonga nti twandibadde twamutereereza dda naye mu kibuga Kampala waliwo amaduuka agamu kwaga agaggalwa ate nga ge galina kye twetaaga so tulina osooka okulindalindamuuko gagulwe then tugende tunoonye kye twetaaga tubatereereze sawundi nga yomutera okuba ate nga mwogera but tubeetondera kwebo bonabona bekikosa abaagala okuwulira emboozi z'abantu betuleeta nenga soundi ya boli yao ya batimaya ne muga nti owai kakalaamu kiki nga buli kaseera soundi mbiraba era mbeetondedde nnyo nina saba ka Simon Peter tubeera naye n'ebiseera ebisinga buli omuntu babeera ng'ali bw'ati ne bw'ati ne bw'ati weesanga nga temukyefuna mu tayimu ye ate nga weetaaga omuleete nga akosetwetinze bulungi abawe kyemwetaaga Simon nkwatinizza akunyisa nange nsanyusa okuba nga ndi wamu naawe n'abagoberera omukutu gwa Uganda Byogere nze omu ku bagoberezi bo kyoteekako nfuna obudde saawa naddala ku mukaago gw'ekiro paka musanvu kitundu bwe budde bwange bwembeera nabwo okufuna ebifa mu nsi naye nga ndi musanyufu nnyo essanyu lye nnina okuba nga ndi naawe nga ffenna tuli balamu ate essanyu ddala lya Buganda n'abaagaliza Obuganda ebirungi okubanga Ssaabasajja empologoma ya Buganda pemenkulukebera omuti ogubala ensimbi n'ebikomo agenda kuba nga ajaguza eki amanya bena ayina ebitiibwa bingi ate buli kitiibwa kirina amakulu gaakyo ag'omunda buli bwowulira nga bamuyita nti ekifundikwa ky'ennono ayina obuyinza okussaawo ekintu n'afundikira oba n'asumululako n'assaamu ate obulombolombo obulala kugamba bonna buyinza bwa Kabaka serwatika lwa ttaka ndo tosobola kukamba nti nafunye buzi ndutunge byonna bitiibwa byonna bikulaga buyinza na maanyi mpalabwa teri mpologoma nvubuka etaba na maanyi kati byonna ebitiibwa obirabanga bya maanyi tugenda kujaguza
naku lwa mukaga nja abantu tubabuziza ku bwangwa banange abantu be Buganda abantu be Busoga abantu be Buganda oyagalamba buze kuti wali limi luli esingo kwagala olubuza buza wamazemba simi enga lubendo gwesimira mu kigembe mbagamba chimu nti muterere bugulebe nakapimpini bwaterera munja ya nze bino kambyaso obuku mu mubirondo obukukuru yenzuno muzikuru wa mutesasire butesasira saba kachi Pita Nkwanga, eliya Nkwanga lye limfulu okubanga neddirango. Omanyi waliwe akasajja akaagira ne kagamba simanya nti oba kampa kalina eggwanga lye kampa. Ne ngamba waliwo emikutu emirala kali ba ku Facebook ne kagamba oyo mumulaba n'okumulaba naye sina Muganda. Kose bannange. Waliwo Nkwanga petola ne ku Simba yajjake wave n'atunuulira ne ku malaalo ne mugamba katono oyo ne jajjange saba kaki gwe nasikira. Ne mugamba atono yali jajjawa saba kaki oliye saba kaki yokaana. Ne mugamba kakati ekyo. Hata tuchaina na kulowoleza na byamawanga kumbira mwe tukola chi mwe tutambulira olunako olwa lero a challenging abyo yogera anti stebiliyo nasobola ku challenging nasobola ku challenging naye namulabikira bulabikizi bulungi ndoza tusinzide ku UPRS esange wano bukoto kitongole kino kikwata kuba na bitone kubayimbi kubayiya mugezako kubatenga bakusololeza rights zo bakukunganyiriza ebuyize ebyo yali kutekera tekera Jebujia yunga kakuwede. Bujia chogera yunga kakuwede. Nenga temani yunga kugwadi. Keka na kasera. Haba imi yunga bali ya guru. Banabitone yunga bali ya guru. Buli kasera. Oboli yao mkasera kano singa bali batu. Kwa nima manyo mula mwagwa UPRS. Mani bade bachikola. Nesema tayari. Ayayaya. Sema tawao na kulumule naliko na ye. Nga tugenze ye guru kubiyama promoter. Nga tude bali yeri. Yesebo yeso sode. Nenga sima nyiti yali asisi yunga no mkulu buli jo. So mkulu na muyita ne batula ne bogera yeye yaula muye muzeyi mkulu abera ne ntondo nesiyo chatulese tuli wano kuyipya lesi otisangidwe gwo muyimbi atandika ngatoma nyo inza funo otya mubiize byo so bulo kujja ne mukwatagana Mr. Anthony wali musajja mulungi nyo na balala ne musoro kwatinga mukwa wali omwala yani omulala akola ki wano atula kuyipya lesi yani France France sa kale Mu Buganda wano buli omu gw'olaba ali mu Naketalo newankubadde nga kuguna omulundi bayinza obutatuukayo ne bamwerabirako maaso ku maaso naye Essanyu liba bugaanye olwasaabasajjaketalo nnyo olw'ensonga zange ng'omuntu Ssaabasajja agenda kumatikkira ndi musanyufu olwa Ssaabasajja ndi musanyufu olw'okubanga tujaguza amatikkira nga tujjukira gali aga 93 Olunaku lwa 93 olwo nga 3 mulimu ogwo musanvu lwali lulala nnyo mu byafaayo bya Buganda. Kubanga wali wayise emyaka 50 kasokedde omukolo ogwali gwasembayo nga tutikkira Muteeso ow'okubiri gubaawo. Ate nga waliwo n'ekizibu ekyokubiri nti ate n'Obuganda obwo bwakabaka mu nsi yonna kawenkwe n'obote yali yabukuba mu 6-6 nga 24 ogwokutaano. Nakola ne constitution y'enkaga mu omusanvu nga tebukyaliwo nga buweereddwa mu buwandiike. Kaakati kyali kintu kinene nnyo lyali Ssanyu lingi okulaba nga tuddamu okufuna omukolo ogufaananako nga guli. Jjukira bwe babajjawo baweera obukulembeze obw'ennono obw'obwa kabaka bwa Buganda obwa Bunyoro obwa Tooro obwa Busoga n'obwa Nkolo obw'obugabe kyanjawulo nnyo nti obwa Buganda bwe bwasooka okukola omukolo nga gw'amaanyi. Ssanyu lyali ly'amaanyi. Naye okuvaawo okutuuka wano waliwo ebibuuzo bingi emu ku nsonga lwaki nze sirina nnyo mutima ndi musanyufu olw'amatikkira naye mulimu ekintu munda mu nze nga kiŋŋamba bana abasajja tebayiga abasajja bo tebalaba Ssaabasajja mumanyi kye bayita Ssaabasajja tusomese bantu Ssaabasajja paka ddi Bwe mubanga tukyasobola okugamba n'ojja wano n'oyogera Ssaabasajja leero n'enkya ne luli n'omala emyaka 28 kabaka ali ku Namulondo azipa nabo bantu banna bategeera Ssaabasajja y'ani ekisumu wakati kye kiri mu nsi abantu mulemeddwa otegeera Ssaabasajja y'ani olaba ne Mwami Museveni era abantu tebategeera Mwami Museveni y'ani kakati nze nasooka bakubiriza ekintu kimu bw'obanga oyagala okuyiga ekintu kiyigirewo okitegeera okiggyeko n'ebirowoozo omanye nti kati ono ndiringa n'ono bw'ati bannange kye bayita kabaka ngenda kukibagamba leero kati ntandise anti mba temukiwulirangako kabaka
waliwo omusajja yeesimbayo masaka eyo ye yakozesa olulimi olujerezi yalina munnabyabufuzi n'agamba Kabaka naye muntu ngaffe kubanga bwe nyambala esuuti naye ajambala engatto nedda Kabaka muntu mulala ebintu abaana be babasomeseza be bakutte babikutte nga nfumo ne baddira gavumenti eya wakati ate ne bagifuula ey'ebbali ne baddira ey'ebbali ne bagifuula eya wakati gavumenti y'emmengo ye gavumenti eya wakati ne kakati buli muntu amanyi central government tulina ogenda mu central gavumenti eya wakati yeeriwa y'emmengo y'emmengo si ye gavumenti ya Mwami Museveni gavumenti ya Mwami Museveni y'ebbali ntebe eri twagiteeka eri ku muggukiro yeyebbali yeyebbali gavumenti yeyebbali then the central government yeyawane waffe emmengo yenkulu sikubuguumiriza anti temwagala mazima kakati nja kwogera nsobola okwogera ekituufu nesoogera mazima naye kati ebimu nja kwogera amazima njogere n'ekituufu bwe kiba nga kyetaagisiza gavumenti eya wakati ye gavumenti eyemmengo kino mwe mwakituuma ne bakituuma erinnya ne kikwatirawo ne kigenderaawo nga bwe libe nakugamba nti abaana babayigiriza enfumo mu bukintu ne nnaami nga balina obulo babulimira mu ggulu n'ava mu ggulu nakka ne muganda we walumbe ne bakka ku nsi naye ng'omuntu ategeera bakugamba nti Armstrong yagenda mu ggulu mu bbanga mu 69 kati nnaami yakozesa nkola ky'okugenda kwegamba omwana n'omugyamu ekyo n'omuteeka mu kituufu kakati bino bya ebisinga bigenze bikola ki biwaba bannange Ssaabasajja. Emu ku nsonga lwaki nze mbadde ndi mwaka kunkuna n'okutandika pulogulaamu eno okugambe lwaki temuyiga Ssaabasajja ku mazaalibwa gwe nga tujaguza amazaalibwa gwe mu mwezi ogwokuna Ssaabasajja yajja nze nasigala ndi mweraliikirivu ng'omuntu yadde bwe namulaba nasanyuka nti Kabaka yeye naye olw'endabika gye yalina Kabaka nga bw'omutunuulira embeera mwe yali nga yennyamiza naye ng'Obuganda bulina abantu abayivu abatendeka obulungi ng'omuntu asobola okugenda natunulira beene n'akwata peeni n'amala okwata peeni n'agenda ku TV n'agamba ntegeeza Obuganda nti Empologoma nkosefumuuko tagenda kusobola kulabikako eri Obuganda naye tujja kuba tubawa amawulire nga bwe binaaba bitambula tulina omusajja omukulu ow'ekitiibwa munnamawulire wa Ssaabasajja omuntu akadiika sulu Wali nemuvaone mukola ekintu teri agenda kubabuuza nti lwaki Kabaka mwamukoze eki mwagala amale kugwa abatalantukireko Kabaka agwe kutaka mulyoke mugambe bwagwa mukola mutya Kabaka najja n'abagwako mu maaso kakati ne wano nze yadde tugenda ndi musanyufu olw'okubanga nzijjukira guli ogwatenda mu esatu essanyu lino lituba nalyo tulijja ku guli kubanga kyali kigenze naye Katonda yakikomyawo n'obuyinza n'amaanyi ag'okukikomyawo mwe mukirabanga ekiri naye si kyangu kubanga mwankole tekiriiyo kino kiri wano mwankole tekiriiyo n'obwakabaka n'omugabe taliiyo kakati wano wekiri waliwo ensonga lwaki wekiri naye abaana ba Buganda abato abakuza abakulu bonna balina engeri gye bagendanga ebintu babiraba mu kifuula nenge naye ng'ate baliona n'abatono bambi ababa bamanyi n'okulambika ensonga obulambulukufu bw'ensonga kyekikulu mu bulamu buli kintu bw'okitegeera mu butuufu bwakyo kakati wano Kabaka nga tetunaba mu kubako liiso singa twafunye dda lipooti ku bulamu bwa Ssaabasajja nti kale nga tweteekerewa mukolo guno Ssaabasajja abatumidde nnyo era asiimye okulabikako embeera gy'alimu okusinziira we twava wali kati yakyukamu ali bw'ati nabadde ndaba Facebook page ya CBS ng'ejjayo akatabi ka Ssaabasajja Kabaka nga ajoginga akedda kati oleta bya 95 twagala kati updates twagala kyaleero nabadde baleme basulako nga luli kuba luli kyabayisa bubi kyatuyisa kati akubaleese ka 93 2.5 kati kitegeeza ki twagala ebintu nga biri ku standard Buganda talina kubeera bintu byayo nga bikolebwa nga abebbirira mu nsi yammwe muyimirirawo ne mugamba nti kati ffenga wano mu Buganda ayi beene kino na kino ensonga za feze zino na zino bino na bino na bino kyovola bano kati tulina n'abantu abatasobola kwogera ssebo ng'omusajja ddala babagambye nti pulezidenti abaddize ebyapa byammwe nti ye ekyawa n'ekyawa kakati tuukayo leero ebyapa bye baddiza Buganda baani abaliwo ddala baabibaddiza obaba wampapula naye nga mu bifo mukyalimu byalimu bikadde Simon okuva edda nedda Ssaabasajja yali alabika eri abantu yali surprise oba abantu baategeeranga ensi
okuchuka kwensi bina abantu byenjagala bategere kubanga wavawo nnyo obuzibu ne bakugamba nti ensi yakyuka okuchuka kwensi kubaka ebintu byebichusa naye ebintu ebyenchuka yabyo tebijjawo nzije bichuka ne byeyubula nti abwengeye bwe babanga kuvadda be basawo bw'akabaka ngaye musawo wakabaka ne kuguna omulembe babanga oli bavumuzanga busa nga bavumuza binsambwe madudu nakati tufuno musawo Buganda mutendeke agende mu America agende Bungereza anonyo bukugubonna eranga wangeye asigalenga akola omulimu gwa busawo nenga guli ku standard okitegera so sindika akato lokubanga ekikachengeye kati obuvunanyizibwa mutebamanya te kujanja tetusobote tunano basawo baganda nga muganda nenga janja bisa kizungu tutendeko mwana wengeye agende namugenyi asoma busawo abenga imusawo wabeni nabagamba personal doctor wasaba sajja nanti kakati akola mulimu chikati ino doctor we anti akola mulimu chi kubanga buvunanyizibwa bwa personal doctor nagira nakola ka report nagamba katika ntwalire obuvunanyizibwa ani avunanyizibwa kuchino omwogezi wa Buganda ali wate nsonga bweti bweli najja tokusinzira ku doctor wafe doctor wasaba sajja ategezeza ntembera bene mwali eri bweti ne bwati chechiche nakugamba ata katikiro yajja atoku wali po kugundi tatalwa de allergy eh ne mu bulamburu kufu bine bintu jesi bwanjuru kufu butono nnyo bwe buti omanyaga sagala ya bigambo kwagala bikulwa ogeza no yogera ngo utandika no tugamba nti nze nega nti abantu basanyu ola saba sajja agenda kulabika ne kugamba nabe ndaba honorable Mathias Mpuga walinga ze Ngamulira musanyufu. Abo banabya abufuzi. Kakati nogera noyogera ekigambo ekigamba nti nze siri musanyufu. Ne nkuwuliriza kicho zaako. Woyogedde ekigambo ekigamba nti saagala kujja nga biri be baatukola. Yes. Najja bwatyo nga twesunze omulabako. Najira mweki ekifaananyi. Bandi badde bavaayo. Ne batugamba nti okusinzira embeera eri bwe yali kati kiri bwe kiti mu buwandiike awo ne nkufuna yes era nentegeera lwaki okyogedde yes yes y'ensonga eyo n'ekirala bene bw'abanga ali mu mbeera nnungi omanyi Essanyu lwe tubala lyo nga tulabika bakaddala kiriza obagaana naye naffe twagala omulaba nga naye simayiro kweri Ssaabasajja najja nawuuba nga nawe owuuba naye Ssaabasajja ne mumuleta nga n'omukono baami musajja wattu nga n'amaanyi talina teguba musango Ssaabasajja bw'atalabika tewali bagenda kugamba nti lwaki temwale sebene tuli mu COVID wano olwaleero onfuna bulungi saagala bannange ebyobufuzi kabaka mukulembeze waabwe akatonda kyenabadde nkugamba mu ntandikwa enjawulo eri wakati wa kabaka n'omuntu owa bulijjo kabaka ayimirira ku nsi lwa katonda naye abantu baki balaze nti nno tewali tebirina makulu balaze nnyo kabaka nti obwakabaka tebulinaki makulu kyovola bwe omuntu asobola okuvayo n'akugamba nti politics is all about okutunulagana mukamwa naye ate ye bw'omubika nti afudde n'alagira bakwata abamubise if it is kutunula mukamwa kakati bakutunulemu oba okitegeera nti ebintu ebimu ebyobufuzi bw'omunaabigatta mu bwakabaka bintu ebyo bibiri byaki byanjawulo nnyo n'enkola yabyo yanjawulo nnyo kakati si lutalo bene bw'atalabika tekijja tukolera makulu kugenda kulaba nkoni mu buddu tutunulira kubeene ng'embeera gye yalimu ate era yeemu kati awo mwandi tugambye bannange Kuluno wabula beene yadde tugenda kujaguza amaguni naye asazeewo ng'empologoma tasobodde tajja kulabika olw'embeera mweri wabula esente zantegese omukolo tuziwaddemu abaami ba Ssaabasajja ab'amasaza naye tubaguliddemu akawunga naki kuba tuli mu mbeera yaki ya COVID era eri abagenda obeera bagenda baba gagga abayina ssente tebagenda genda yono kwa mukujjo waki owa bulijjo just as simple as that Buganda okufaanagana konze bino mbyogera lwaleero ndi mu Buganda kuba mwenzaaliddwa jajja wange mwe twamuziika ne jajja netumuziikamu ne jajja wange netumuziikamu ekyo nkyogera sitya ne bw'oba oli munyolo era oyogera totya kubanga oyogera mu ggwanga lyo ekyo kyo kikulu era oba olina okukyeyagaliramu onfuna bulungi so tewali agenda kunenya muntu yenna nti lwaki bene teyalabise naye okulabikira mu mbeera etali nnungi ekinyiziza kwe kubanga tebataddeewo mbeera kitegeeza tewaliwo kutukakasa nti oba embeera yakyuka okuva ku liggwa lyozemu okuwulira ku mbeera ya beene tuddangamu naye nga nabwo bupangepange omulabye mu supermarket omulabye wa kabaka mumujeemu olwali kabaka mumujeemu ebyobufuzi
Kabaka mumuleke nga kabaka. Mumuleke, mumuleke. Bwe mubanga mulemereddwa okukola emirimu gy'obwa kabaka. Then mulizayininge muwummule mugambe nti kati ffe tukoze eki? Tubitadde. Abategeera oba abasobola ensonga ezo bajje baziddukanye. Kintu kyangu nnyo. Ebyobufuzi babitadde mu bwakabaka. Kyekyonoonya ensi, kyekyonoonya obwakabaka, kyekyonoonya empisa n'enneeyisa y'abantu. Bw'okuba obuwangwa, oba omaze okusanyawo buli kimu. Abantu tebajja kufugika, abantu tebategeerekeka, abantu tebalina njogera, abantu bamanyiira, abantu baboggola, n'atalina kyamanyi kwogera ayogera, avuma n'avuma n'ebirala bwe bityo. So era nsaba nnyo Katonda nti mpa olulimi olunaayogeranga mu bantu nga sivoola, nga sivuma, wabula nga kyemba ntegera nti omuntu yandisaanye owabulwa, awabulwe. Bwe tujja okutambuza ensi ennungi, nkubiriza abavubuka. Njagadde nnyo abavubuka b'omulembe guno nga beene bwe yagamba nti agukwasiza abavubuka. Tukoze. Naye Ssaabasajja bwe yali ayogerako eri Obuganda mu mwaka gwa 2008 yagamba nti bigambo bya beene nsonyiyibwe bwe mmaziza musango okubiddamu. Beene mu bigambo yagamba nti singa abavubuka munaafuna abakulembeze abo abamanyi bye mwetaaga oba bye mwagala mujja kusobola okutambuza obulamu. Kubanga obukulembeze busalawo nnyo ebyobusuubuzi n'ebyenfuna we binaaba. Mbirina wano mu buwandiike. Buli bigambo Ssaabasajja byazaayogera okuva yatandika okwogera byonna mbirina, ne benalisi n'abazaalibwa byonna mbirina. So kakati awo we nsabira Abaganda n'abatali Baganda abaagaliza Obuganda ebirungi. Bw'obanga oli musajja ayagala Obwakabaka bwa Buganda n'obwa Bunyoro bwagale n'obwa Ttoolo bwagale n'obwa Busoga bwagale. Lwakuba wano ekikulu ekiriwo nti Obwakabaka obukulu ennyo obunene bwa Buganda na bwa Bunyoro, kubanga Ttoolo ne Busoga maama waabwe ye Bunyoro bonna. Nammwe eri e Bunyala nammwe muli binsala muva muki? Mu Banyoro. Naye Abanyala bafuba naffe tulifunayo abali tukwatirako. Ma muki? Ne tuba ne twogerako ne batumanya nga tuli batono bazibu. Anti mwabulira babalita ne babagattagatta. Muli gwanga gatte katumina kwegatta ne Bunyoro mutambuza emirimu. Nga bw'olaba bo kitale pabe babitambuza. So mbagoberera enteekateeka zonna nzigoberera. Naye tuli ku mukolo gw'amatikkira g'aba Ssaabasajja. Ensi ekulaba. Ensi endaba. Era ensi ebadde eri mu kuyaayaana n'okusagambiza ng'egamba ennaku z'omwezi nga 3/1 tugenda kwera lwa mukaaga. Tubusigazza lwankya. Naye wandeetako wano nakoma okukyala wano twali tugenda Namugongo. Naye kugamba nti ensonga enkulu etwala abasajja bano Namugongo kulya mbizzi. Ekyo nakyogera ate nga kyekituufu sejjusa gwe tuuka w'olabe. Kakati njagala twawula emikolo gy'Obwakabaka n'ebikujjuko by'okugenda okukola obukozi bye mukoze eki bye mulowooza. Siri wano ku blaminga Mmengo, gavumenti ye Mmengo nti ekoze ensobi oba nedda. Nabo balaba nti kino tukikoze bubi. Mu mutima nibagamba naye kino twandibadde tukola ki? Tukikola bwe tuti. Kale mwe emyaka gigenze, mba n'abatobo mubalekeddewo musingi ki? Kwe bagenda otutandikira. Siima bakatikkira ababaddeko ku mulembe guno. Siima ow'ekitiibwa Joash Mayanja Nkanji. Yabeera katikkiro ku mulembe guno Omutebi omwaka gumu naye nga yakuuma Obuganda ddamu yagikuumira emyaka 27. Empologoma gye yamala nga teriiwo, nga Muteesa taliiwo, nga awaŋŋangusiddwa, ng'akisizza omukono okutuukira ddala ku mulembe guno Omutebi n'okuyamba ku Kabaka Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri okubikka akabuga emirundi ebiri gye yabikka. Tumusiime, yakola kye yakola. Era ne tufuna katikkiro mulwanya mmuli mu bulumi obw'ekitalo naye n'alwana be yalwananga ne mu ofiisi temuli yadde akatebe n'abizaamu n'ateekawo omusingi kugula satifiketi omwoyo gwa Buganda ogutafa ne tutandikira awo. Satifiketi tugenda tuzigula, togulangako satifiketi Mmengo? Kakati ffe tubeera ne bw'okera wano ogamba ngenze gulayo satifiketi ogenda n'owagira enteekateeka. So tuwagidde nze nina tumalala muwendo emikolo gye njogerera era nzigula Mmengo n'empagira enteekateeka. Tuzimbe ebintu nga birina emisingi. Nti ow'ekitiibwa Mulwanyammuli yaleka omusingi nti buli muntu kati agenda n'afunayo satifiketi n'agenda n'afunayo satifiketi bingi. Ne tuva kwogwa omulembe ne tugenda muganda wange twafuna omulembe omuliika gulinga mulala. Oyo muliika buli omu amwogerako naye yennyini yeemanyi yeetyo. Ow'ekitiibwa Ssebo tukulamusizaayo najja oli kagobako. Ambasada Emmanuel Ssendaula najja n'abowamu. Naye bonna nga bakoze. Waliwo ne Ssendaula. Ambasada Emmanuel Ssendaula Katikkiro owookuna. Naye yajja olw'okuba nti yaliraana muliika eyali ow'omuliro.
kati kitwale ngabo laba wano beto olo chani omujukira lido opposition bo yajjanga addidde wini chiza guli gwali muliro kakati ono nabulirawo ile bangalo natuba denga batayina lido opposition nkumulembe gwo chani kati ne chiri bwe chali amasada emane senda ula nabira obwato nakola te yakola ochiti wa John Baptist walusimbi nawe yogayoga wakola obukulembeze bonna teri bwangu yakola biyasobola mu busobozi bwe era ye yasinga okufuna okusomozebwa okw'amaanyi mu bakatikkiro nasinga aliko kuno okusomoza kuno kwa bigambo one on one owekitiibwa Peter Charles Michael okusomozebwa kwa sanze kwa challenge kumuchallenginga nti asanze abaana nga amaaso gakola ki galaba kubanga kakati mbiri nano mu buwandiike katikkiro bwe yajja n'atusuubiza tinge ennaku z'omwezi 16 ogwokusatu 2014 amasiro ge kasubi gajja baga koze ki kati wayise emyaka emeka covid atukubyeko covid sebo yajja 2022 nanzi naye abadde akubyeko anti endagaano mu bigambo nti nge ennaku z'omwezi wano endagaano bazina wano omuntu omwe yagamba 2016 ajja kuwa omuntu you caught me owekitiibwa katikkiro yagamba ennaku z'omwezi 16 ogwokusatu 2014 age kasubi gajja baga koze ki okugaana kisoboka n'ekisobola ogamba why byagaana mu naye kati mumpere omwaka omulala gumu bikole ki kubanga sente twawaayo tofaali twakola ki nga bwe tusobola nga Buganda tusobola oyimuka ne tugamba nti ku nsonga yonna eyamba Obuganda tusitukiramu n'okuwabulagana mukkirize abakulu muwabulagane temujjanga kujja nti bannange twagala kukola kino tukola ate ebisigadde mukole ki ebirala byonooneke musigale nga mwesiga Baganda bannammwe boboli munyolo wesiga munyolo munno mutambulize wamu ensonga so sinti ekya sente kinene tubakime nedda sente n'amagezi bitambulira wa wamu Simon tata tugenda kudda wiki ejja nja kusogolira ku tunaba tugenda mu nkanamu wampadde ekigamba kiyita enkanamu kube enkanamu ngenda kuza omwezi 27 yes na ye olunaku lw'ennaku z'omwezi nga 31 olunaku lw'omukaaga oyagala luche rutya olunaku olwo njagala luche bulungi omusana gube mutono nnyo olunaku lubenga akasana kakirira mukatini nga kalubugumirize empologoma erabikeko eri Obuganda era nsaba Katonda empologoma yafeveyo nga yempologoma yennyininnyini gyemmanyi eyasimayiro ennungi ekyo kijja kunzizaamu amaanyi n'okusigala nga ndi mugumu naye nkubiriza Obuganda abakulu bakama baffe mwawule ebyobufuzi obufuzi n'obukulembeze byanjawulo buli obufuzi bulimu okuyiwa omusaayi Obuganda buno obukulembeze tebulimu kuyiwa musaayi temugattagatta temugatta mandwa na mugugu emandwa mugireke n'omugugu mukole ki mugureke Buganda mugireke etambuze ebintu byayo okusomozebwa kwesanga Katonda ajja givunusa ekintu kye batamanyi Katonda wa Buganda Katonda wa Bunyoro amaanyi geego amaanyi weegali ekitiibwa kyagenda ekyokutegeera Katonda abantu baaki bamalamu ne baba nga tebakyalina ssuubi era bw'olaba nga Kabaka oyo ng'abantu tebamuwa kitiibwa manya tebategeera Katonda buli ategeera Katonda alina okuba ng'amanya Kabaka we ne bw'oba oli mu kwezi ne bw'oba oli eno mu b'emisangwa ebigambo byange mbyogera nga nsinziira ku byawandiikibwa ne ku ssemateeka gwe tugoberera owa Buganda ate n'owa Uganda nakugamba owa Buganda si muwandiike naye tumugoberera gwe kennyini bw'olaba muntu azize omusango ku ssemateeka wa Buganda ogamba kive nnyo nnyo maama wo tebamukola batyo naye nga tekyawandiikibwa naye n'owa Uganda n'amateeka amatuufu mu nsi agaddukanya ensi gali 10 gokka mu nsi yonna amateeka gatambuza ensi gali 10 ge mateeka Musa ebyawandiikibwa babimanyi gokka geego gokka sinza Katonda omu yekka mwagalire ddala omwana omubuuza tategeera otyanga kitawo ne nnyoko kubanga nze nnina bentu nulya simanya ba motivational speaker n'ayogera byonna ejji lino enkoko n'ebiika kakati emitwalo 3 egyo otandikamu emisubbaawa naye omusomo gwanca mujje okuyingira emitwalo 5 naye ate ogenda somesa abantu abatalina yadde 10 bafunye batya ssente okitegeera naye waliwo n'ebintu ebikulu omuntu byateekeddwa okumanya maama wo okubanga ali ku mateeka agafuga ensi tyosinza nga Katonda omu yekka otyanga kitawo ne nnyoko maama wo omukisa ogusooka omuntu gw'abaana gwo mu nsi mu kabuli ne mu ggulu
guba gwa nyoko. Omukisa na beji, guba gwa mama wo. Ogo bwe gugana, nga togulina. Omukisa ogwokubiri, guba gwa bantu bosanga mu nsi. Weya bayo, ino kwa iso bulungi mu bantu, mu nsi, tovola, tovuma, batunulire. Mujja kuba amatana akuyamba. Omukisa gwa kumeka. Ne mikisa mikulu jiri ena, ebile jisigalile yo jiri bela mumbozi ya fe. Eribeddako. Obuganda, obunyoro, obutoro, busoga, na mwena abali emitalo wa mayanja, mubaka baka bweyo, nga mwagaliza bena amatikira, okujukira kwa amatikira kwa okulungi, nange mbagaliza birungi. Kale, toyanza nye toyanze ge, nero tuyise butyo, mpola mpola, specifica etwadde ku Buganda. Kubuziza akonyo mama Josephine, ali mu Netherlands, nembuza akonyo ku mama ali Denmark ao. Mama Rose weba likuwa tengo tulaba, alimu UK ni Robina, mweba nyumweba dao kwa tengo tulaba. Mwuko liadolo mnugwa mani. Moses Kalema, alimu USA, ndabira kapalaga baby, asoma na ye. Mweba likuwa tengo tulaba. So, mweba linyo mweba lijedala, Baganda, Banga, tulabi ya mu UAE, mwena, tulabi ya mguanga dati Uganda. Mweba linyo mweba lijedala. Namba, mwatu gamba anti, abagalo kushia linga kona festo, ngamwaga luba, either, ngamina chemuwa vula, abagalo kumpa vula koku sound, kwa sound, mfuki de sound. Ya buli omagamba sound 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 oba masikine bagamba bagenya ateko lina tolina naye oba inache yagalo kumpa bulamu kumbera ya sound yeyo osolo kupatengo mpitira ku namba iyo noti musamu nana mukaga asatu musamu 10 0 mukaga noti musamu nana mukaga asatu musamu 10 noti mukaga eri wansi wa screen yenenze wembambi uliriza uliranga sound abeyo ke wangi naye atemu mugamba sound abera mutono so njagalo kuberanga mfuna mu kwa ideas ezenja olunamwe ne tumanya chitinzo kwatenga tukola Simon Peter, na katona nga simye, tujia kuda. Akume. Nga tuda kumbaga. Yes, yes. Waluwe ne maireyo. Ne mairo la. Waluwe chame chidi mavega wa mairo. Waluwe bintu binje bikusike. Biansoporo gabana kuna na abala bibaba kugobedida. Nga bikusike bie mavega. Abantu bategerechi nechintu chino chino. Chalero kujia wa mairo. Abale eta mairo. Nebaji gabira saba sajja. Na abantu bebikumi ebina abafu na mayira bani. Abajire tabi bajitwala. Mshine chintu chiri mabega nonyo. Akabinja akaja nekaruanyi sakaba kamwanga. Nekamukuba nekabarigo obu nyoro. Nekateka wo mayiro kekajitwala. Kadide takeri asigalao nekaliwa government ye nkumi. Kumanga kama nyinti government ye ne nkumi. Kumi la betaka. Onfuna bulunji. Kakati nebano bebagalo chigira. Basema nebanyabu waliwe chigena maso munsi. Kakalaamu nga mulamu, tujja kudda wano tubalage, kana akabinja. Kalwanyisiza buli kimu, kakwese ebintu bingi, kekadde nsete gira mazima. Kali, kulwa kitana nesi yange Uganda, ata kumi na mpera hapa tukumire. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe.